nze byogera kubanga anytime bayinza okubagamba mutabani wamwe ne bamutemudde. Naye nga tumanyi abaagala obutemu. Nze mmanyi abatemu bakulemberwa Museveni. Abatidde. Abujaga kumana yabyogedde. Ebigambo by'omukulu Bobi Wine eri General Museveni nga muyita omutemu ate mwatu tebyawomedde bakibiina ekya NRM. Omukulu Bobi Wine ate mu kuziika eyafudde onaku olweggulo gwe baatemula omukulu atwala ekika ky'abendiga ate kyaddaaki yavuddeyo Bobi Wine n'ayogera ebigambo nga mwatu bikambwe muko ebigambo no era ndowooza ngenda bikulekera obyewulirireko bwe yavuddeyo n'agamba nti tuve mu kwebuzaabuza abatemu n'abayina emmundu ffenna tubamanyi tulekera awo okwebikkiriza naye ng'ate ekituufu tukimanyi abaana bannambi babamalawo lwakuba nti basirise naye ku luno bazannyidde mu musaayi ogutasizannyikako so mu mbeera eyo Bobi Wine agamba nti bannayuganda muve mu ebyo bye mulimu mwetereeze tusobole okubanga ate ffenna tugugumbula na kyemalira okuva mu nsi yaffe eya Uganda. Ebigambo ebimu kambikulekere obyewulirireko wano ku PROJOURN Media. Kuno tugwe batemudde tekibeerangawo. Nadde mpuliriza maama maama nakosebwa ekitiibwa yabadde ayogera awo ku TV uyu maama wange uyu sisita wa maama wange naye yabadde ayogera n'agamba twabadde tusuubira abantu balala be bayinza okutta naye so no kituufu basuubira okutta be baffe bammwe ba common people mmwe naye nze mbagamba tewali ali safe olaba bakubajjenera amasasi ne bagakuba n'abasumba bwe gaba nga gaali ga ddala kakati batemudde mukulu wa kika so tubeera tuyibuuza ani addako yeyensi gye tulimu bamaama bataata yeyensi gye tulimu so tetugezaako okomya bino ebintu tuba titubikomya mu bubi nedda ate tituba bakozi ba fujjo.